Jo wabadde ekikwekweto ky'amasannyalaze nga bapoliisi balina ab'amasannyalaze kati mu kavuvuŋŋaana ako ak'abantu balemesa otwala waya zaabwe ne mita box nze bansanze nkutta akadomola ngenda kunaaba abasajja ne bankwata abapoliisi ne bamunyonyola ngenda kunaaba ne bagamba mubadde mutukasukira amayinja naye nga nteera bansanze n'akadomola nga ngenda kunaaba ne bakwata ne batandika okunkubakuba nze nazana ne bankuba enkwagulo muno nga bantwala mu kulwanagana okuntwala zino zonna nkwagulo ne bankubakuba solido mu mugongo nze nanzenna mu mugongo muno mujjudde ki solido nze nanzenna bankubyekubye kati mu kunkubakuba tekyabamalidde ne bakwata kimakansi bino ebisala amasannyalaze waya z'amasannyalaze ne bagamba tumusaleko enviri ki ne bagamba ndi musajja muyimbi siri muyayeyaye nti oba munsalako enviri nti zezinfula omuyaye ndi muyimbi kuno mmanyikiddwa kaleerwe buli omu ammanyi bakiyamaani bonna bammanyi kati yakutte kimakansi n'akimpisaamu ogwasoose n'asala enviri ogwokubiri yakintungidde ddala mu nnyama muli bwe yatunze bw'ati n'asala n'asikayo era ekigundi kinene nnyo neno plastic segeera neno nazijjudde enkwagula eno mu mugongo nzijjudde emiggo gino gyonna gyejjasaze mu mugongo naye nga bankuba ndaaja nandi musajja mmanyikiddwa kuno n'abamu ku batuuze b'omu kigo ne bajja ne babagamba oyo omuvubuka talina buzibu bambi tumumanyi naye nga abasajja tebakkiriza bankubakuba bukubiikubi zino zonna nkwagula omu bulago zino zoolaba zino okunkubakuba kuno kwonna kiwundu kyampisizza bubi ne banteeka awo abantu ne batama ne bagamba mugende munkola ki bwe baba batamidde nnyo ne baleeta patro ne banteekako okunteeka ku patro neetuulaawo nga tebalina gye bantwala kyeyamaani ow'ekitundu muzeeyisula busuulwa nanzijja ku patro n'agamba amava ku patro nanteeka ku booda engeri gy'abadde akyalina abantu bangi ab'okutaasa nga kyeyamaani w'ekitundu n'agamba owa booda nvuga ntwala emulago bwe bantutte emulago bansuddeawo natuuse emulago saa 8 ogw'emisana zatuuse essaawa emu kitundu nga tebalina kye bankutteko wadde okunteekako sipiriti nga nze nantonya butonya musaayi kyamaani n'atumya mikwano gyange ne bajja ne bannona emulago kwe kuntwala mu kiriniki ne bankolako dressing ne bantunga bulungi kati nkyali mu kumalirizaayo mpekera nakava kati kunteekako ccupa nabujjanjabi naye mbadde era sinaadde 10 sikyakola nina omwana asoma naye omwana omu mpangisa n'ebyamasannyalaze bye bankubidde nze ennyumba yange temuli masannyalaze sibitegeera n'ebyankubizza ensonga eyankubizza sibitegeera okuntuusaako obuvune buno bwonna naye nga nasaliddwa mpulira mulimpu ninga atalina na musayi kuba omusayi mungi nnyo gwagenze gwayiise nnyo mungi nnyo ne ku ddwaliro bammanja sinamala beyozi za ddwaliro kati mpulira bubi nnyo n'okunzijja ku kiriniki bansitudde busituzi okundeeta lino lyerimu ku ddagala ly'emmira oluvannyuma lw'abasirikale okuntuusaako obuvune buno bonna bwolaba kuba nasambiddwa nnyo mu kifuba muno mwonna mugongo muna bankubyekubye nga bwe banninyirira mu bisooto bwe banvuluga era lyerina erimu ku ddagala ly'emmira ne leero nkedde kunteekako macupa naye nze kirowoozo ekyange mbadde nsaba abantu abo bakendeeze ku mbeera y'obusungu engeri gye bajja okukoleramu mu bantu bakitwale nti bazze kukolagana n'abantu wabula tebazze kutulugunya abantu nze mbeera mmanyi nti omugaso gwa poliisi kwe kukuuma abantu n'ebintu byabwe naye ate babeera omugwaso gwabwe baguvuddeko balinga nti abaagala okuggyawo obujja obulamu bw'abantu kuba nze endagamuntu zange zonna bazimenyemenye sajja ngezaako okubannyonnyola nti ndi musajja mutuuze wa ku kyalo kino nabyo n'ebiwandiiko babisuddeyo nga buli kyenjijjayo okubalaga buno obudde batuwa bukyamaani nti omuwanizi waffe w'ensonga ez'abaana ba ghetto naye amawulire baagalaze
byonna babiraze na guno gwakati tunawulira ddoboozi lyonna tuvaamu banne nkubira bukyamaani omulanga atunulemu mu nsonga zino kubanga nze ndi bubi biruzi zegundi za clinic tezinnagwa ate nange kennyini obulamu bwange sinaba kwefiiringa bulungi mbadde nsaba batunulemu mu nsonga zange zino bekikwatako. Basanyufu okubanga muzze eno wansi gye tuli mufu abantu b'omu bitundu ebya ghetto place okutujja okutegeera ebizibu ebiba bitutuuseeko oba okusomoozebwa okutuuka. Kamanya gange nze Sulaiman Busuulwa, chairman w'ekyalo kino ekya Kibezi mu Makerere. Mwebale kujja gye tuli kuba olunaku lwajjo lwatubeeredde n'okusoomooza kw'amaanyi. Nze nja kusooka n'okuvumirirwa ekikolwa ekyakoleddwa abasirikale ba poliisi olunaku lwajjo wamu n'ab'amasannyalaze ab'ebitongole bye tutakyasobola kutegeera oba kitongole ki ekikola mu masannyalaze mu kaseera kano oba kitongole ki, kuba buli muntu yenna asobola okuleetawo wali asobola okwefuula ow'amasannyalaze n'ajja n'akola ky'ayagala. Ab'amasannyalaze olunaku lwajjo bazze mu kitundu nga bakola okunoonyereza eri abantu abakozesa amasannyalaze mu mbeera etali ntuufu. Era tubawa bulijjo omukisa ogw'okukola emirimu mu bitundu byaffe nga tewali mutawaana gwonna era nga tewali abagambako. Naye olunaku lwajjo twafunye okusoomoozebwa nti baagenze ne bajja nga banoonya abantu ab'amasannyalaze naye nga n'abakyala be basanga mu mayumba babakuba bukubi. Olunaku lwajjo ekyatwewuunyisizza wiiki emu emabega natuukibwako ab'ekitongole eky'ab'amasannyalaze mu ofiisi yange ya LC ne bansaba nange eri abatuuze b'ekitundu mbategeeze nti bagenda kuwandiisa abantu bonna okufuna amasannyalaze mu kitundu. Era ne nkwata omuzindaalo ne mpita abatuuze bonna mu kitundu. Abatuuze ne beewandiisa nga buli mutuuze yeewandiisa bamuggyako $1,400. Ekyo kyekakasa bulungi nti baawandiisa abatuuze kakasa bulungi bafuna miliyoni eziwera 4 mu ofiisi ya LC nga bazijja mu batuuze. Wiiki emu tebannaba na kuteekayo byetaagisa bya masannyalaze ate bazze nga amasannyalaze agaasooka agaaweebwa abantu nga nabo tebannaba gateekako nga naye baateekamu ebikozesebwa ate nabyo nga babitwala. Batandika okukuba abakyala, batandika okukuba abaana, ne batava ku ekyo ne batandika okukuba ttiya gaasi nga tulina n'abaana abato tebannaba na kudda mu masomero. Abaana abalongo babadde babasse, abalongo ba mirundi 2. Omukyala gwe bakubye ttiya gaasi yasuze ku kitanda. Omwana omulenzi ow'amasannyalaze yakutte makansi n'agimufumita ng'alina owa poliisi nga bamukutte omutwe ne bagimufumita omutwe gwonna ne baguyuza. Era mwamulabye, mwabaddewo, mwaba TV, mwalabye ki ekyabaddewo. Tuvumirira enkola eyo. Bannabyabufuzi ab'amaanyi, mmeeya waffe, bakansala baffe ab'ebitundu, bakansala LC5, ba MP, muveeyo mwogere ku nsonga eno enyiga bannayuganda. Okuteekayo mita box kyandibadde kirungi, okugaba amasannyalaze kirungi, naye n'ebbeeyi y'amasannyalaze agali waggulu ewaliriza bannayuganda okukola ensobi. Pulezidenti Museveni n'ensonga gitunuulire nga atunuulira bannayuganda b'okulembera kuba obulumi weebuli naye tewali abutunuulira. Ow'amasannyalaze yafuuka ddi omusirikale wa poliisi akwata omuggo n'atandika okugoba abantu ng'abakuba bukubi emiggo. Omulimu gwe omutuufu ki? Ekibuuzo, omupangisa apangisa ennyumba nga landiroodi bwe yali asaba amasannyalaze yaleeta empapula mu ofiisi, okwata otya omupangisa n'omutwala mu kkomera? Mita omugenyi azze okukyala ng'azze okukyala mu maka, omuntu atambula n'ajja n'akwata omugenyi n'amugamba gwe gwensanze wano era gwe gwentwala mu kkomera. Ebikolwa ebikolebwa tebiri mu mateeka. Deployment ya poliisi mu bintu ebitali bya buvunaanyizibwa, ekitongole kya poliisi kigwa. Engeri gye badiployingamu mu bintu ebitali bya makulu ne batulugunya bannayuganda mu bintu ebitali bya makulu. Tetujja kuba bakulembeze basse kibotte. Omusirikale wa poliisi najja mu kitundu muli LC1 chairman
nga tayagala wadde okwogera ne chairman LC1 chairman tukolawo mugaso ki nze gundi yange bagitutte meter box yange ey'omu office yange ya LC njagala bagende bagikebere oba eriko ensobi bagikebere oba eriko ensobi naye bagenze ne bagiwanulayo ne bagitwala omu obwedde agamba munne gireke eyo ng'omulala agamba tugitwale omusajja ali waggulu n'amugamba teriiko nsobi aliyo n'avaayo nsobola kuwuliziganya na community abantu bano wankubadde walina ensobi naye n'okubawuliriza kyetaagisa era nze nkakasa bulungi ti bwe bana batebakomezzaawo mita box yange ya mita yange ya LC sijja kukkiriza mulimu gw'ab'amasannyalaze kutambula mu kitundu kyange okujjako nga bakomezzaawo mita eyo nga beekakasiza ddala nteriiko nsobi kubanga baakagituwa wiiki 2 ebale tinaba nakuweza wiiki 2 nga baakagituwa amasannyalaze nga gali mu butuufu niwe baba batunulidde engeri gye tubadde nga tusasulamu amasannyalaze basobola gitunulira ne bagiraba naye omuntu ajja atya n'agikuula mu office ya LC kujooga na kutuyisaamu maaso president tukukakasa twalayiranga president bwe yalayira nga tuweereddwa obulinza nga tulondeddwa bantu omulimu gwaffe kukuuma bantu siyinza kutunula ng'okuba omuntu tiyagaasi ennyumba erimu abaana abato n'ensirika busirisi kitegeeza mbanga ataliiwo tusaba gavumenti efeeyo okutunuulira ensonga eno sensitization mu bantu zeetaagisa nga tebannabakola bikwekweto ebyo byamaanyi basensitizinga abantu bategere bye bakola ebitongole ebikola mu masannyalaze bisusse mita bye baziteekayo fe tetumanyi kusoma mita tetumanyi kusoma bira tumanyi kugateekako alinnye waggulu yakugamba nfu ate ye yalinnya n'agiteekayo kati twagala batubuulire naffe tutegeere nti ennamu ebeera bweti tusobole okuzaawula be basibayo enfu ate be badde be bazikwata sebo njogera ebigambo bino nga mbikakasa ng'omukulembeze w'ekyalo kino nti okuwuliziganya wakati w'ab'amasannyalaze okuwuliziganya wakati wa poliisi n'abakulembeze kisaanidde kyekyobuntu DPC waali RCC waali RPC waali abantu abo bonna mu mbeera ng'eno lwaki tebavaayo ne bajja ku ground ne bawuliziganya n'abantu ne bawulira eddoboozi ly'abantu ne balyoka baliza mu ofiisi zaabwe buli omu atudde mu ofiisi y'ennene alinda ensonga zimusanga omwo balina okujja ku ground bategeere ebintu ebiruma abantu basobole okubibayamba mwebale nnyo mwebalire ddala abantu b'omu Kibe zooni basaasidde olw'embeera embi eyabatuuseeko abasuze mu makomera n'abasuze mu malwaliro tubasaasidde tusaba mukama abasaasire abawonye era ne tusaba abantu bonna ebitongole ebya human rights biveeyo bijje biyambe bannayuganda batakyayina we bakubira nduulu ekitongole ekya human rights omulimu gwakyo gwa kutunuulira nsonga nga zino tusaba kiveeyo wano mu Kibe tulina okusoomoozebwa kungi eri ebitongole ebikuuma ddembe eri ebitongole ebyabakwasa amateeka ng'ab'amasannyalaze abantu abavudde mu kitundu kyaffe kino ekyamakerere firi nga basuze ku poliisi ya Kawempe nkakasa bulungi nti basobola okuba bawera 50 era nkakasa kati nti ne kansala w'ekitundu ali ku poliisi era babataddeko ebisangosango kubanga nze mbiyita bisangosango omusajja tayinza kutunuulira baana be ng'obakubyemu tiyagaasi n'atavaayo kujja kubayamba n'omuteekako omusango nti nno yabadde akuma abantu mu muliro kwekalakaasa ebyo bye bisangosango oluvannyuma lw'okukola ensobi bye bateeka ku bannayuganda pya ow'Ekawempe sijja kumwogerako bubi lwa nsonga nti ekitundu tannakitegeera bulungi naye tumusaba ake ku gurawundi ofiisi amaze ogitegeera tumusaba agezeko okwetegereza abakulembeze abali mu bitundu byakulembera ayogerezeganyeko n'abantu ne mu kaseera kano abantu tebamumanyi wano lyeddoboozi lyeye mukiise wa pulezidenti yalina okutwala eddoboozi ti pulezidenti abantu ekintu ekibalajanye eri wansi mita ze babateerayo nfu abaziteekayo be badda ne bazikwata n'ebbeeyi y'amasannyalaze eri waggulu bagiridde kirala bakutte abantu babasazeeko enviiri badinde masannyalaze bakutte abantu basazeeko enviiri n'asaliramu n'abantu emitwe olaba batumalako emirembe gyaffe bagiride masannyalaze muno tulina amasannyalaze baleke bakoone munene batuiremu tiyagaasi lwaki batumalako emirembe
tebalina n'ali mu nnyumba ne bakimanya n'omuntu ali mu nnyumba sasiba amasannyalaze naye kyankubisiza kiyagazi kyekyaki bankubye empi ku matama lwakuba tegamyuti mpulira obusungu bw'amaanyi ku basirikale nzogoola era singa kisibasaba n'omwana omuto myaka ena bamukubye omuggo omwana wange alimukubye omuggo myaka ena imagine abba amasannyalaze naye nakomye okutegeera twabadde awo waliwo n'abasirikale bangi ababala bali awo bamasannyalaze ati bankutamya embega emmere ngenda okuwulira nga bakanyuza akacyankalano kagiza abasirikale bakebe katiya gasi nekagwa mu mulyango awo nakomye okutegeera feetinga naye embeera ebatutwalira si nnungi naffe tuli bantu kati nabadde ndi wano nga nsaavinga mmere yange mpa bakasitoma mmere bagenza okulaba abasirikale nga bajja bagoba abantu ne bakuba ebikebe bya tiya gaasi mu woteeri ne bakuba ku amabaati gonna ne bagayuzaamu bakasitoma babakubye tiya gaasi omu n'azirikiramu ne bamuddusa ne bamutwala okumuwujja abantu batuyisiza bubi emmere yonna bagiyiye ne batufuulira ddala abantu abatekyokka nga ne mu woteeri yange temuli wadde waya y'amasannyalaze emu eyitamu naye tukooye embeera eyo omulanga eri baladisi eri b'ofiisa ba poliisi bonna ne gavumenti ne bekikwatako kyonna batuyambe abasirikale baabwe batuyisa bubi tukooye embeera embi tebeetegereza kiki kye bakola wabula bo bakuba bukubi ne batandika okunyika abantu mu myala tebalina kye babakoze babasalako enviiri n'ebimagalo byabwe tukooye tusaba gavumenti etuyambe ku bantu baayo. Erinnya? Amanya nze Hadija Nakintu. Amanya nze Nanyonga Alieti. Naye mbadde nsaba bakozesa bitiya gaasi bagendereze enkozesa gye babikozesaamu. Baatuuse ne bakuba abaana bange tiya gaasi tabakuba kiyamani era nebaza kiyamani kuba yatukoze omulimu gw'amaanyi ogw'okutaasa abaana bange naye era babataasizza naye kati era babano babajja mu ddwaliro balwadde olw'embeera gye babadde bayisiddwamu balwadde ssenyiga abaluma olw'okuba tebabimanyidde ne babeera nga bali mu kuteteeganyiza bwekatyo nsaba babirekera abo bakozesa ebyokukola ki bitiya gaasi bakozesa babikozese nga balina obuvunaanyizibwa byabo olwo ntadde abaana mu nnyumba manyi kakafuŋŋano kali bweru mu nnyumba tikasobola kukola ki tikasobola kutuuka naye nagenga mu nnyumba gye nabadde ate gye kansiŋŋaanira bonna ne mbajja mu nnyumba nga baziyira buziizi olw'embeera gye babadde batamanyidde tiya gaasi bamukanyize ku nnyumba kwennyini baati waggulu. Saalongo yabadde wakadda. Saalongo ali ku mulimo. Obuzibu ekyanyamye nti yabadde naye yakatuuka nga n'amawulire agalaba n'ategeera embeera eyabadde mu katundu awo saafunye embuzi. Omulanga eri abakulembeze ate abo bennyini ababadde basima ettaka baatugambye Museveni abirimu baatugambye ekitongole eky'amaanyi gavumenti ebirimu naye tusaba gavumenti bw'ebanga etugomya abeetugomezza efunengako n'abantu aba bulijjo be babakwatakwata balekere awo tuyisa ate mu mbeera gye balabye ng'endala ate ne bateekamu n'abatalina kulumizibwa kyetusaba kyokka. Abalongo bali mu mbeera kikati abalongo balwadde abalongo balwadde nina bajjanja babujjanjabi